Kano ke katundu kaffe akubadde okimanyi mumalindirire. Omukambwe Idi Amin Dada ngajeko gavumenti yobote mu 1971 mugumu era ng'ebiseera ebyo Uganda yali yakazigizigi ng'ejjudde okuyiwa omusaayi okuva mu gavumenti ya Amini Janet ne kizibwewe Kazora bagende Nairobi mu Kenya nga ne mu kiseera kino ssaabalamuzi eyasooka Benedicto Chiwanuka yali yakattibwa Idi Amin Dada. Mu kiseera kyekimu abasirikale abaateeberezebwa okuba aba Amini balumba woofiisi za Kazora ano mu kibuga Kampala nga balo woza nti mwali naye we batamusangamu ne bakuba eyalimu amasasi okukakkana ng'afudde. Kizibwe wa Janet ne Janet nga bali e Nairobi baasalawo okukolagana n'abayeekera ba Museveni era wano we baasisinkanira ne Museveni ne bakolagana mu bintu eby'enjawulo. Olw'okuba gavumenti y'e Kenya yali ekolagana n'Amini, Kazora yakakibwa gavumenti y'e Kenya okwamuka Nairobi oluvannyuma lw'Amini okuwandiika ekibaluwa kibakuntumye nga yeemulugunya nti lwaki Kenya yali ebudamya omuntu atabula eggwanga lye. Kazora naye teyabandaala yava mu Kenya n'agenda e Bungereza mu 1971 Janet n'amuleka e Nairobi. Kazora ng'agenze e Bungereza obuvunaanyizibwa bw'okusigala ng'awuliziganya ne Museveni yabulekera Janet Kataha n'amutegeeza nga buli kimu ekikwata ku Museveni bw'alina okukimutegeeza nga. Mu 1972 Museveni yagenda e Nairobi era wano we baasisinkanira ne Janet Kataha. Mpola mpola enkolagana yatandika omukwano ne guzimbibwa okukakkana nga bakkiriziganyiza okukola obufumbo obutukuvu bafuuke omuntu omu era embaga n'ebaawo mu 1973. Obufumbo kirabo okuva eri Katonda era ng'abakituukako babeera basuubira ezzadde. Bano bombiriri Katonda abawadde ezzadde ly'abaana basatu okuli Natasha Karugire eyazaalibwa mu 1976 ng'ono ali mu byamisono ate nga yeebuuzibwako ku nsonga ez'enjawulo era ono mufumbo ng'omwami we ye muwandiisi ow'ekyama wa Pulezidenti Museveni amanyiddwa nga Edwin Karugire. Owookubiri ye Patience Rabwongo eyazaalibwa mu 1978 era ono nga musumba w'ekkanisa y'abalokole eya Covenant Nations Church e Buziga. Ba ye Odrek Rabwongo. Omuggalanda ye Diana Kamuntu eyazaalibwa mu 1980 ng'ono yafumbirwa omwami Godfrey Kamuntu. Obufumbo si bwangu nga bw'olowooza naye omukyala Janet Kataha Museveni agumiikiriza omwami akole ennyo atalina budde alowooleza eggwanga atambula emisana n'ekiro abeera ku nkuŋŋaana ezitaggwa n'amasimu agatakoma. Obwo nno bwe buvunaanyizibwa era kinajjukirwa nti ye mukyala akyasinze okulwamaka gw'obwa pulezidenti kati emyaka asatu bukyanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni alinnya mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga mu 1986. Olunaku olw'enkya lindirira ekitundu ky'obulamu bw'omukyalo ono omulundi ogw'okusatu ku Rock Kingdom TV amalindirire Samali Kisaakye. This is Kingdom TV.